Eyalama, we have come to praise you, Lord Almighty, for what you have done for us. Yelele, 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 gonna dance, hallelujah. Tweyanziza ora service nange mukasera kano wentukide ne Bible reading nga tuli mu Yoswa esula ey'ekkumi katulabe olunyiriri olusooka. Ayo omwoyo wa Mukama wamba endowooza yange, lungamya taata nga ndi mukyawandiikibwa, toganya amagezi gange okuyitawo, ayi kitiibwa kya mawanga, omwoyo omutukuvu omulungamya waffe omusomesa, jjawo eddalu lya imene ekyejo, okulembera ekitiibwa kyo kirabisibwe mu mubiri gwo mu linnya erya Yesu Kristo. Haleluya. Afuga, afuga. Tuli mu Yoswa esula ey'ekkumi olunyiriro olusooka. Awo Adonizedeki kabaka w'e Yerusalemi bwe yawulira Yoswa bwe yamenya Ayi n'akizikiriza ddala nti bwe yakola Yeriko ne kabaka waamu, bw'atyo bwe yakola Ayi ne kabaka waamu, era nga ab'omu Gibyoni balagaana emirembe n'Abayisirayiri era nga bali mu bo, ne balyoka batya nnyo kubanga Gibyoni kyali kibuga kinene ng'ebibuga by'abakabaka bwe byali, era kubanga kyali kisinga Ayi obunene n'abantu baayo bonna bazira. Adonizedeki kabaka w'e Yerusalemi kyeyava atuma Eriko kamu kabaka w'e Kebuloni, n'eri Piramu kabaka w'e Yalamusi, n'eri Yafiya kabaka w'e Lakisi, n'eri Debiri kabaka w'e Eguloni, ng'ayogera nti, mulinnye gye ndi, mumbeere tukube Gibyoni, kubanga balagaana emirembe ne Yoswa n'abaana ba Isirayiri. Haleluya. Esuula ey'omwenda last time twalaba nti Abagibyoni bano bwe baawulira Katonda bye yakolera Isirayiri ne batya, ne bajja eri Yoswa n'abakadde ba Isirayiri ne babalimba, ne balagaana nabo endagaano era nga bagenda okubeera mu bo. Kati ono kabaka w'e Yerusalemi bwe yakiwulira munnange, n'akunganya be yakunganya bajje balumbe bano. Haleluya, iyo baziwe. Kale ye kabaka wabakabaka, yegwe afuga lero neluli. Haleluya, wewaawo abakunganidde ku bano bakabaka, naye ate tuyinaayo ali waggulu wa byonna abalinako obuyinza. Olwokuna lwagambye nti mulinnye gye ndi, mumbeere tukube Gibyoni, kubanga balagaana emirembe ne Yoswa n'abaana ba Isirayiri. Olwokutaano abo bakabaka abataano ab'Abamoli, kabaka w'e Yerusalemi, kabaka w'e Kebuloni, kabaka w'e Yalamusi, kabaka w'e Lakisi, kabaka wa Eguloni, ne bakunganira wamu ne balinnya bo n'eggye lyabwe lyonna, ne basimba olusiisira ku Gibyoni ne bakirwanyisa. N'ab'e Gibyoni ne batumira Yoswa ku lusiisira ku Girigaali nga boogera nti, toddiriza mukono gwo ku baddu bo, olinnye gye tuli mangu, otuwonye otubeere, kubanga bakabaka bonna ab'Abamoli abatuula mu nsi ey'ensozi bakunganidde ku ffe. Awo Yoswa n'ava mu Girigaali n'alinnya ye n'abalwanyi bonna awamu naye n'abazira bonna ab'amaanyi. Mukama n'agamba Yoswa nti, tobatya kubanga mbakuwadde mu mikono gyo, tewaabe muntu mu bo anaayimirira mu maaso go. Haleluya. Tujjukira bulungi nga tutandika ekitabo kya Yoswa, wali ng'amugamba nti tewaabe n'omu
anayinza okuyimirira mu maaso ge nga bwe yabeeranga ne Musa, bw'atyo bw'anaabeeranga naye taamwabulire nga taamulekenga ng'amugamba addemu amaanyi aguma omwoyo, tatya tatetebuka, ali wamu naye. Haleluya, ye Katonda alabirira ekigambo kye n'akituukiriza. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Amugambye nti Mukama n'agamba Yoswa nti tobatya kubanga mbakuwadde mu mikono gyo, tewaabe muntu mu bo anaayimirira mu maaso go. Awo Yoswa n'abajjirira mangu nga tebamanyi, kubanga yava Girugaali n'alinnya ekiro n'akeesa obudde. Mukama n'abaswaza mu maaso ga Isirayiri n'abattira ddala bangi mu Gibyoni, n'abagoba mu kkubo eririnnya Ebesukolooni, n'abakuba okutuusa ku Azeka ne ku Makeda. Awo bwe badduka mu maaso ga Isirayiri ne baserengeta Ebesukolooni, Mukama n'asuula amayinja amanene nga gava mu ggulu, n'abakuba mu Azeka ne bafa. Abaafa amayinja ag'omuzira ne basinga bali abaana ba Isirayiri be batta n'ekitala. Awo Yoswa n'agamba Mukama ku lunaku Mukama lwe yawaayo Abamoli mu maaso g'abaana ba Isirayiri, n'ayogera mu maaso ga Isirayiri nti enjuba yimirira gwe ku Gibyoni, naawe omwezi mu kiwonvu Ayalooni. Enjuba n'eyimirira omwezi ne gulinda okutuusa eggwanga bwe lyamala okulwalana eggwanga ku balabe baabwe. Ekyo tekyawandiikibwa mu kitabo kya Yasali? Enjuba n'erinda wakati mu ggulu n'etayanguwa kugwa ng'olunaku olulamba, so tewali lunaku olw'enkana olwo oba olwalusooka oba oluvannyuma lwalwo Mukama okuwulira eddoboozi ly'omuntu, kubanga Mukama yalwanirira Isirayiri. Haleluya. Yoswa n'akomawo n'Abayisirayiri bonna awamu naye mu lusiisira mu Girugaali, ne bakabaka abo abataano ne badduka ne beekweka mu mpuku mu Makeda. Ne babuulira Yoswa nti bakabaka abataano tubalabye nga beekwese mu mpuku mu Makeda. Yoswa n'ayogera nti muyiringisize amayinja amanene mu mulyango gw'empuku, mugiteekeko abantu babakuume, naye mwe temulinda, mugoberere abalabe bammwe mubakube. Ab'ennyuma mu bo temubaganya kuyingira mu bibuga byabwe, kubanga Mukama Katonda wammwe ababawadde mu mukono gwammwe. Awo Yoswa n'abaana ba Isirayiri bwe baamalira ddala okutta abantu abangi ennyo, ne bagwerawo ddala, n'abaasigalawo mu bo ne bayingira mu bibuga ebiriko ebigo. Abantu bonna ne balyoka bakomawo mu lusiisira eri Yoswa mu Makeda n'emirembe. Tewali muntu eyagezaako okwogera okuvuma n'omu ku baana ba Isirayiri. Haleluya. Tebaddamu kubavuma. Kale 23 ne bakola bwe batyo, ne bajjamu bakabaka bali abataano mu mpuku, ne babamuleetera kabaka w'e Yerusaalemi, kabaka w'e Kebulooni, kabaka w'e Yalamusi, kabaka w'e Lakisi, kabaka w'e Egulooni. Mukama yimuka abalabe basaasane, Mukama yimuka. Mukama yimuka, Mukama yimuka, yimuka olwane. Yimuka okube emyoyo gy'Obuwalabu, kuba amajiini g'Obuwalabu. Munansonyiwa, babajjeyo mu mpuku nanti binsesa. 24 Awo bwe babajjamu bakabaka bali ne babaleetera Yoswa. Yoswa n'ayita abasajja bonna aba Isirayiri n'agamba abaami abalwanyi abagenda naye nti, mujje muse ebigere byamwe mu bulago bw'abakabaka bano. Ne bajja ne basa ebigere byabwe mu bulago bwabwe. Yoswa n'abagamba nti, temutya so temukankana, muddemu amaanyi mugume emyoyo, kubanga Mukama bw'alibakola bw'atyo abalabe bammwe bonna bemuli walana nabo. Oluvannyuma Yoswa n'abafumita n'abatta n'abawanika ku miti etaano
ne bawanikibwa ku miti okutuusa olw'eggulo. Awo enjuba bwe yali egwa, Yoswa n'alagira ne babajja ku miti ne babasuula mu mpuku mwe baali beekwese ne bateeka amayinja amanene mu miryango gye ne bateeka amayinja amanene mu mulyango gw'empuku ne kaakano. Yoswa n'amenya Makkeda ku lunaku olwo, n'akikuba n'obwogi bw'ekitala ne kabaka waamu, n'abazikiriza ddala bo n'emyoyo gyonna egyalimu, n'atasigazaako n'omu. N'akola kabaka w'e Makkeda nga bwe yakola kabaka w'e Yeriko. Yoswa n'ava mu Makkeda n'Abayisirayiri bonna awamu naye, n'agenda e Libuna ne balwana n'ab'e Libuna. Mukama nakyo n'akiwaayo ne kabaka waamu mu mukono gwa Isirayiri, n'akikuba n'obwogi bw'ekitala n'emyoyo gyonna egyalimu, n'atasigazaamu n'omu. N'akola kabaka waamu nga bwe yakola kabaka w'e Yeriko. Yoswa n'ava mu Libuna n'Abayisirayiri bonna awamu naye, n'agenda e Lakisi n'akisimbako olusiisira n'akirwanyisa. Mukama n'akiwaayo Lakisi mu mukono gwa Isirayiri, n'akimenya ku lunaku olw'okubiri, n'atta n'obwogi bw'ekitala n'emyoyo gyonna egyalimu, nga byonna bye yakola Libuna. Kolamu kabaka w'e Gezeri n'alyoka alinnya okulumba Lakisi. Yoswa n'amukuba ye n'abantu be, n'atasigazaako n'omu. Yoswa n'ava mu Lakisi n'Abayisirayiri bonna awamu naye, n'agenda e Egulooni ne bakisimbako olusiisira ne bakirwanyisa, ne bakimenya ku lunaku olwo, ne bakitta n'obwogi bw'ekitala n'emyoyo gyonna egyalimu, n'agizikiriza ddala ku lunaku olwo, nga byonna bye yakola Lakisi. Yoswa n'ava mu Egulooni n'Abayisirayiri bonna awamu naye, n'agenda e Kebbulooni ne bakirwanyisa, ne bakimenya, ne bakitta n'obwogi bw'ekitala ne kabaka waamu n'ebibuga byakyo byonna n'emyoyo gyonna egyalimu, n'atasigazaako n'omu, nga byonna bye yakola Egulooni, naye n'akizikiriza ddala n'emyoyo gyonna egyalimu. Yoswa n'akomawo n'Abayisirayiri bonna awamu naye, n'agenda e Debiri n'akirwanyisa, n'akimenya ne kabaka waamu n'ebibuga byakyo byonna, ne babitta n'obwogi bw'ekitala ne bazikiriza ddala emyoyo gyonna egyalimu, n'atasigazaako n'omu, nga bwe yakola Kebbulooni bwe yakola bw'atyo Debiri ne kabaka waamu, era nga bwe yakola Libuna ne kabaka waamu. Bw'atyo Yoswa bwe yakuba ensi yonna, ensi ey'ensozi n'oluuyi olw'obukiiko bwadyo n'ensenyi n'ebiwonvu ne bakabaka baamu bonna, n'atasigazaako n'omu, naye n'azikiriza ddala bonna abassa omukka nga Mukama Katonda wa Isirayiri bwe yalagira. Yoswa n'abakuba okuva ku Kadesi Barnea okutuuka ku Gaza, n'ensi yonna eya Goseni okutuuka ku Gibeoni, ne bakabakawo bonna n'ensi yaabwe Yoswa n'abamenya mulundi gumu, kubanga Mukama Katonda wa Isirayiri yalwanirira Isirayiri. Yoswa n'akomawo n'Abayisirayiri bonna wamu naye mu lusiisira mu Girugaali. Haleluya! Mukama yebazibwe. Mukama witu yemerera ensi yonna etenjete, ensi yonna etenjete, Yesu yemerera. Ensi yonna etenjete, Yesu yemerera. Ensi yonna, oh, mukanisa yemerera, ensi yonna etenjete, ensi yonna etenjete, Yesu yemerera. Ensi yonna etenjete, Yesu yemerera. Ensi yonna, oh, mubuhereza yemerera, ensi yonna, oh, maka gitu yemerera. Ensi yonna, mirimo yemerera, ensi yonna etenjete, ensi yonna etenjete. Haleluya! Nga bwe yalwanirira Yoswa, naffe atuyambe atuwanguze mu byonna ebadde
byefudde ebisenge mu maaso gaffe, ebyefudde bakabaka nenga byakutuzikiriza, byakutulemesa. Atuyambe naffe tusobole okukola ki? Tusobole okuwangula. Ekyawandiikibwa kikomyawo. Mubeere bulungi, abanjagalire. Tunaddamu nate olunaku olulala mu linnya erya Yesu Kristo.